Wetukeredde enkya ya leero nga mwana mulenzi selebu omu mu ggwanga lyaffe erya Uganda ku mukutu gwa TikTok amanyiddwa nga Daily Uganda agenda kubanga ateeka akaweta ku mukyala we gwaludde naye ebbanga. Omukyala ono muzungu, abasinga mwena mummanyi mulabye obutambi bwe ku TikTok, era nga omukyala ono alaga nti nno ye ali ready okufumbirwa omusajja omuddugavu. Tujjukire nti no mukyala wa Daily Uganda ono okujja into public eye ye mukyala eyavaayo nakola akatambi ng'agamba mukwano my love inindako ngenda kubanga nzija. Kati nno kino eno kyapiikinga interest mu bannayuganda okumanya Daily Uganda omukazi omutuufu gwayagala yaliwa. Ne tugenda nga twetegereza obutambi munange okukizuula nga yono mukyala we atera mu interview emu Daily Uganda kwe yatuula bamubuuza oba ayina omukyala, natugamba nti ayina omukyala we ali eyo Bulaaya, n'atubulya n'engeri gye byatandikamu batandika okuba nga beeyagala. Ekisinga obulungi nti omukyala ono akkiririza nnyo mu Daily Uganda era y'omu yamugamba nkusaba byonna bikole naye tokyusanga ddiini, era n'amusaba n'amugamba buli bw'obeera ng'oli ku live somesanga ddiini yokka gy'oba oyogerako, eddiini ey'Obuyisiraamu. Katugambe nti omukyala ono okukaka Daily Uganda abeere nga akkiririza nnyo mu Busiraamu yali ayagala kukakasa famire ye nti n'omusajja gwayagala musiraamu. Jjukira abantu abo abakala ezo naddala abasiraamu baagala nnyo abasajja nga basiraamu. Kati nno olunaku olwajjo mwana muwala ono yalinnye mu ggwanga lya Uganda omulundi gwe omulala, bulijjo abadde ngajja nga tetukimanya ku luno kyabadde public. Bannamawulire ba YouTube babaddeyo bulungi nnyo ku bisaawe ne batukwatira obutambi bw'ebyo biki ebigenda mu maaso. Wabula wano mwana mulenzi Daily Uganda weyavudde n'akawaŋŋamula n'agamba bwe tuvaanoza ne mukyala wange tugenda direct Masaka okulaba nti nno tukola nnika. Bwe tukola nnika ffe abasiraamu obufumbo bubeera buwedde, tewabaawo kubuuza kulala. Wabula nga ate jjukira nti kuno kwennyini ku channel imba kuleetera updates zonna ku ebyo biki ebigenda mu maaso gw'olina kutwesibako n'otubeerako oleme kuvaawo, so that obutambi nga buno tebukusubwa okomentinge otwegatteko ng'okutte ku notification bell eyo buli video gye tuteekayo ebeere nga ekutuuka. Nange mwana muwala Sheila Adita eyeetaaze okunkubirako ku Instagram embeerako bulungi nnyo n'emikutu emirala gyonna ng'akoza Sheila Adita page. Katugendeko ku biki ebifudde ku kisaawe nga mwana mulenzi ono ayaniriza mukyala we. Banaye babadde simaati. Katugendeko mu butambi.
ebyo nno bye bifudde ewa mwana mulenzi Daily Uganda. Kati oba abatokomosi b'ebigambo mugenda kukola mutya? Anti ennaku zino eziyiseeko emabega Daily Uganda ono abadde nnyo ku mikutu gya social media ng'era awaayirizibwa okuba omuyeekera mu ggwanga lyaffe erya Uganda. Anti wanene we bagiddeyo ebifaananyi eby'omuntu omu ayogebwako gwe bayita Musa eyali omuyeekera mu ggwanga lyaffe erya Uganda. Era ng'ebifaananyi ebyo bizze bitambula teekako n'obutambi obw'enjawulo obulaga ebikolwa bwe babadde nga batega bbomu, ababadde nga batemaatema abantu mu ggwanga lyaffe Uganda, ekyaleetedde Abanayuganda okulowooza nti munnange gano mazima, ono ye Daily Uganda. Era abantu ne bamubuuza lwaki toyogera mannya go matuufu. Tujjukire nti era ku interview Daily Uganda bamubuuza ye gwani, n'abagamba nti yenze Daily Uganda, n'abagamba munansonyiwa sigenda babuulira mannya gange matuufu. Ekyaleetera abantu okulowooza era ekibaleetedde okulowooza right now nti yandiba ono omulenzi ye Musa oli ayogebwako, anti n'okufaanagana bafaanagana elito, naye ng'ate nze ku ndaba yange Adita oli tasobola kuba y'ono. Mu bifaananyi oli muntu mukulu, kyokka ate ono akyali mwana muto. Kyonna ekigenda mu maaso tetukitegeera, naye owange tugenda kuba nga tubirekerayo kubanga after all tebitukwatako nnyo kiri awo, tetwolina kye tubyagaza, byonna byonna weebito weebibeera. Wabula ng'ate era ku sayidi endala olunaku olwaleero ngenda kuwooninga mmwe mwenna bankuba kyeyo. Inkuba kyeyo wenna ng'oyina omuze guno oguli mu katambi, tubuulire gye bakuziika, kola ekiraamo kyo kubanga essaawa yonna omuwala bw'ajja kutta. Ye inkuba kyeyo wenna ng'oyina omuze guno oguli mu katambi kano ke ngenda okubaleetera, era ng'okyagukola kuba gukunyumira, oli mu kunyumirwa, tubuulire gye bakuziika, okole n'ekiraamo kyo ng'obudde bukyali, kubanga omuwalabu ajja kukutemaatema akutte. Tukola obutambi bungi nnyo nga tubalabula ku mize gino eno, ne tubagamba eno gye muli ebintu by'okugabana abasajja tebikola, ne tubagamba eno gye muli obwenzi bussa. Obutambi obwo mwe mwenna abasubscribinga ku channel eno, abazzenga mu followinga ku mikutu gyange egy'enjawulo, obutambi obwo mbadde mbukola siwe kiri bannange, siwe kiri. Obutambi obwo mbadde mbukola nga tubawooninga ne tubagamba ekintu ky'otalina kukola kwekeera ku makya n'oba nga weebaka nebba wa Mukamawe ogenda kufuna ebizibu. Kyova olaba abamu ku mmwe muddayo ewaka nga muyina ebirwadde, wajja oli mulamu ozzeeyo ng'olina siriimu n'ogaana okubuulira abantu siriimu gy'omujje. Wava e Uganda toyina TB, ozzeeyo e Uganda oyina akafuba, ne beebuuza akafuba okazjeewa, n'oddayo e Uganda ogenze ne kariya y'akawuka ka kansa, tomanyi gy'okajje. Ebintu bino ebyokwegabagaba katugendeko mu katambi aka muganda waffe ono nga ye akakasa nze omusajja mulya mu bitiibwa ate nga tetukozeseza kapiira kubanga njagala nnyama ku nnyama. Katugendeko mu katambi ate era tukomewo. Obubaka bwange obwaleero njagala bugenda eri Kadama yenna ali mu kiyumba. Njagala otambuze vidiyo eno etuuke ku munno, okitegeera, gisheyalinge gitambuze. Audio zino zimpeerezeddwa omu ku Kadama alumirirwa bakadama banne. Njagala ffenna tuzifunemu ekyokuyiga. Wuliriza. Obukerenda, njagala bukerenda. Oba bulina bunkubira ekifaananyi mwana gwe, nafunyeyo wano nantakulatakulamuko naye nti ofuna olubuto n'olwaleero lunaze naye nentya naye kozesa finga mwana gwe, nafunyeyo omusajja namalako ennaku y'omukiyumba mwana gwe, ate musajja mukulu ekirungi tabeerawo wano. Bukozesa kondomu naye nze mba njagala nnyama ku nnyama, era nze taleese bupiira aze nga lonsa sente ajja kumpa, yangulirayo ne data we 10 namtutte ebbanga ng'akwana n'adde ndi awo ninga alatise mukkiriza. Alimanya asaaga n'okusaaga musajja mukulu ajja kumpa sente, ajja kumpa amwembye tukikola ngenda kuyiwa wabweru naye bannange amaddu bye ndikonze bannange ankutteko bukwasi nze nani nsabalala amazzi ne gayiikirawo nankubamu ku ngalo awo, kitegeera nasoosekayo ku ngalo awo amazzi ne gajja wa naganuunanuuna gwe n'abasajja beno banuuna emmana mbadde sikimanyi kale, mbadde sikimanyi naye balina obukira butono, kitegeera musajja mukulu ajja kumpa sente okuba omuntu osooka mupapiramu mu bya sente, okitegeera
line yange mwana gwe ya time wange bamusala bakasale basajja abakulu bamanyi baagala keya naye ono ne mukwata kene Saudi ano bane bakazi bene bamwerabira sikulimba ano bane bakazi bene bamwerabira abadagenda mangu ne baka baby togenda baby tangu komaro kunywa chai ndio bamanyi banywa gawa emwagawa nendendeza abwe tegera emugamba jangu baby nawe jangu nichikiriza nichitola wachibadde kigenda ne kwenywegera bitya nichikwatako ku bijanja nechikubayo olugalo nechimala nechiunyako nechikombako kitadde olugalo nechimala nechikwata ku mazzi nechiunyako nechikomba engamba bannange kiki nechingamba biunya bulungi nechingamba abakazi abadugavu mulimu ekyama nechingamba abakazi bange bonna teri awo manga gwe dozame obiwulidde byonna ezo audio za Kadama yazisindikidde munne amuwe ku magezi bwatya bwana alya baba ono nze kyengenda okugamba ina mugamba rest in peace okitegeera rest in peace in advance bana mwe mwebereremu mirambe emeka gye munalaba nga gidda ku airport ne mulyoka muyiga ne tuddeno ne tukaaba kumbe muwuliriza bulungi akatambi ako gwe ng'omukozi okayizeemu ki nga tetunnaba kweyongerayo n'akatambi kalala neeyongera okubajjukiza bw'osubscribinga ku eno channel oba okoze ekintu kirungi nnyo kubanga ate ofunamu wabula gwe abadde ng'alaba obutambi buno ng'obuyitako nawe njagala okukujjukiza nti information nnyingi nnyo eri mu katambi kano gye weetaaga okubeera nayo kubanga ebintu byetwogerako bitutuukako mu bulamu obw'obulijjo ate era nga bikyatuuka ku baganda baffe bangi nnyo bankubakyeyo abo abapya abagenda okujja n'abo abajja edda ensi zinene ez'obuwalabu teziriimu obadde mu bbanga ki ekizibu kisobola okutuukako neoba omazeyo emyaka 10 example ya Donas yamala n'emyaka 8 mulaba ebyamutuukako tekiriiko nti oluddeyo oba oli mupya ekizibu kisobola okujja ife tubaterayo obutambi buno eno bakuumira mu mitendera muleme kubeera mu nzikiza mubeere nga mumanyi biki ebiri eno dark side ey'ensi eno gye batateeka mu mawulire nga bw'olaba nti nno mu Africa abantu bapublishinga bibi byokka naye we batuukayo ate ne bagamba nga bino tebyabitugamba naffe kye tuli mu kukola wabula ng'ate olunaku olwaleero ngenda baterayo akatambi ke tugenda ofundikira nako akamuganda waffe kakaabya era gwe akaaba amangu akatambi kaneeno oyinza okukabuuka tekirina buzibu akatambi kaneeno kakaabya era nga nsuubira wooba wali otuuseeko mwene embeera muganda waffe gy'alimu ne okera ku makya ne bakubira essimu ne bakubikira nti maama wafudde ne bakubikira taata wafudde ba wafudde oba omwana wo ofudde nawe osobola okugwa eddalu n'otandika okukaaba jjukira ate okaabira mu kifo ekikyamu nti abantu b'okaabiramu bo tebaagala kumanya kiki ekikuluma ku mutima baagala otambuze bulamu bwabwe bo baagala babeere basanyufu mpaka tebafaayo gwe ku ki ekikuluma katugendeko mu katambi ka muganda waffe ono ng'alaajana tukawulirize tukomewo ate era tubeere nga tufundikira vidiyo Tata wange agenze n'ebyennaku tata wange yaliwonye bannange manamwe tata wange yaliwonye tata wange yeyandeeta ku kyeyo mukolerere kubanga yalwala tata wange yalwala nomukolerera nangamba taata sente gwoba ozitereka nomugamba taata sente ziizo nanago sente gwoba ozitereka nomugamba taata genda mu ddwaliro mu Gwokusatu nomugamba taata sente gwozitereka genda mu ddwaliro taata wange onkoze bubi tukyali batoyi mukama asaasira sinawe ngomera baana mmwe omutima gufa omuliro nze ngenda gufa ayi mukama Katonda bannange tata wange yaliwonye tata ogenze sigenda kuddamu kulaba emirembe n'ennaku tata wange siriddamu kulaba sizoni netuuka ey'emmwanyi nongamba kulesa ebiri jijjo emmwanyi zantuuse sizoni netuuka ey'emmwanyi nongamba kulesi emmwanyi zituuse
Tata ninoke mwanyi tata nampa sente nagamba banno bawe buli omu muweeke ebiri banno bawe aye Mukama Katonda aye nyabo tata onkoze bobi Emma akyali muto Emma tolowoozezza ku Emma ne Kingiriya tolowoozezza ku William tolowoozezza ku bazzukulu bo aye Mukama Katonda tata ng'ofudde bubi ofiiridde mulume ne bannange aye maama. Kitalo nnyo bambi gwe nalabye akatambi kano tukusuubira okuteekawo kitalo nnyo era n'obeera nga ogumya muganda waffe ono abeere nga aguma ebintu by'okufa bino munnange tebimanyiirikika ekyo nsiiba nkibagamba nti omuntu bw'afa leero kikuluma ne bwanaafa enkya era kigenda kuluma mu bantu bonna abazze bafa mu bulamu bwo obadde nga olumwa naye ate omulala era bw'afa n'osigala ng'olumwa okufa tetukumanyiikikika okufa kusigala nga kikangabwo mpaka olunaku olwaleero luli nakolako akatambi ne mbagamba singa kyali kisoboka Katonda n'atusonyiwa engeri gye bagamba nti nno abaasobya baavaawo lwaki ate abaasobya ekintu kye bakola kikyatutambulira kuffe ng'abantu okufa okwo osanga kwandivuddewo naye munaye Katonda tosobola musalira musango yamanyi ensonga lwaki tufa woba oliawo twandibadde tetufa naye ye yamanya ensonga lwaki tufa so mbasuubira mwenna bambi okungubagirako muganda waffe oyo nkitegeera kyalimu nange kyali kintuuseeko wabula ate nga yenze Sheila Adita subscribe nga kwata ku notification bell buli video gye tuteekayo ekutuukeko bulungi nnyo osangayo ku mikutu gyange gyonna emirala ng'akozesa Sheila Adita page impagala nnyo see you in my next video.